kale bamunenje kati mbadde nno omuntu gw'omulanyeero mukwano gwange abeera ku kifo bakiyita Royce. Otuuse kiri awo wansi. Ntuuse kale mpozi nyawo. You look familiar. Nawe nali nkulabye. Nga ludda wa? Mu Kampala oba? Mbeera muno mu Kampala. No, nekirala. Can I be your friend? Just mbadde njagala ondagirireko gye ndaga. But just if you don't mind. Sinoonya mikwano. Just if you don't. I mind. Just nze ndi mukazi mufumbo. Tolina bbaawo. Ndi mukazi mufumbo ate bba wange si mwangu tojja musobola. Ojja kufa. Musi w'abantu. Tojja kufa si w'amagye si musi w'abantu naye tojja kufa. Kireke. Tebali kundagirira. Sometime dear. Nze kulaba. Nana kusanga. Ndatuwa n'amutuuka ddi. Kyogamba kiri nkuyo simiyo. No, iPhone is in the bedroom. What daughter? Mbadde nkumiisi. Nali ewaka naye nga seetegeera. Ng'olumu mbeera ng'omulwadde. Ekitoze. Oyinza otuulaawo n'ensirika ne bambuuza owaayo badde ki? Kumbe birowoozo. Tukanga kukuluma naye nga tujja nakundaba. Temunaabeeka wovaayo mangu beebuuza ono omwana kiki yatukooyera ddala. Naye ogenda sooka kiteeba. Really? Kyakunyooba? Not really. Try again. Kyakulya. Ebi wange. Kyogera kano kange. Konna omanyi lwaki nalese white? Omukono gwaffe mutukuvu nga okalaba. Naye abasinga bakozesa red, green one naye nalese white. Nkaagadde ate nakuterekedde n'amata baafu namba yakunaawona n'amata. Really? Tuba bitandemu ate. Era amata kati tugenda mubaddemu so kwogana andireteddeyo kindikundukuddeki nkwereetedde. That's a point. Besides that, ogezze simanyi biki byewagala okuliisa. Tobimanyi. Mata mbadde nnywa mangi ate eri bwe batono paka kukaka. Yampaka. Nze tebandeeteddeyo kadomola. Tebanatikkiddeyo. Seba atago tomanyi wagasanga. Hello? Wanje mukwano Sindi. Oli otya? Ate kiki?
Hey bambi, sorry, ng'olabye. Bannange, jjamu kale ewange ondabeko twogere, nakomyewo. Kale bambi, kampuni nnyo wano. Kale. Saizi okulaba mukwano. Tulumuka. Omusajja yatabuse, omusajja ayagala kunzita. Ate atya abadde ki? Oba alina kikyamu ki? Yanzijiddeyo akambe ng'ayagala kunzita. Bannange, ate ekyo kyonga kibi. Naye nga kiki kizibu ki? Ate mmanyi. Mwavuddeko kyotandika olwo. Sina na kyensaba kugamba. Kubanga ye oba alina ekimulinya ku bwongo. Alinga alina ekikyamu ku mutwe, simanyi kyamutuuseeko. Ali awo alinga ayagala okutta omuntu. Naye nga mutuula wansi ne mwogera ng'abantu oli kati oyo oyinza mugamba ki? Wakugirayo akambe ng'omugamba kateeke wansi twogere. Omusajja yabadde agenda kunzita mwana gwe. Kati ogenda kukola oti? Binsobedde, simanyi kyakukola. Oba akozesa ebiragalalagala. Simanyi kikyamu ki kimuliko okutuuka okuba nga ayagala kunzita. Si byangu nno. Simanyi kyensobola kugamba, abasajja babi nnyo omwana gwe. Babi. Bameka nnyo obuwaakalaba okungiriza obubiri bwabwe. Ono andaze bonna, abandaze. Edda si bwe kiri. Lwaki ayagala kunzita? Ayika alina ekizibu ku mutwe, alina stress, yeetaaga okugenda kati ku nkole counseling. Ani agenda omutwalayo nga nze ayagala kunzita? Ye omuntu atta abantu bamutwala mu gundi ki? Mu ddwaliro ki? Oyo ebitaba biragala. Nga yeetaaga agenda mu rehab. Alayita just alina depression. Sina kyensobola nakugamba. Oyo ajja kutabukako nno. Kati ogenda kukola oti? Ate mmanyi. Kitegeera naye ojja kusobola okufuna ensi. Oba tulina omugenyi? Ye baby. Sense okulaba. Kale, nawe okusanga ssebo. Cindy. Oli boyfriend wange. Sense okulaba Cindy. Nange sense okusanga ssebo. Muli bulungi? You good? Yeah, I'm good. Cut. I'm inside. Wange. Oyo boyfriend. Yoyo. Mumaze ebbanga ki? Tumaze ebbanga ffenna. Okimanyi nti oyo bawo mumanyi? Awoleka. Nakamukwanjulira waleero. Mumanyi nina gye namulaba. Saakamulabwa. Wamulaba ku TV engeri nti alina basereba abamu bafaanana, kati alina gwakufaananidde. Nkugambye mumanyi kati kankunyumize. Lumu mba nnoonya mukwano gwange nga ngenda wuwe. Nandagira ku kifo bakiyita Simanya Lois. Mba ntambula nga nsanga oyo omwami yennyini boyfriend we. Ono wange? Owuwo boyfriend we ng'ali kukuba ayimiridde. In fact nze yamubuuza ne mugamba nsaba kundagirako kifo bakiyita Lois. Nangamba nti otuuse kiiramu katini awo. Mba ngenda nga nnyimiriza. Ng'atandika. Ekyate. Ng'atandika okunkwana. Really? Amazima mutunulidde we nti mumanyi. Edda Cindy wali mistaken. Sikulimba. Nankwana ne mugambye naye nze namugambira nti bba wange buzibu. Ojja kufiira bwereere. Namugamba bba wange mutemu. Naawe leka ono wange nga mwesiga. Boyfriend we yennyini yandagirira bulungi yamala okundagirira.
yansaba n'ennamba kati ennamba yali ajagaza ki nayo nga mwesiga kati nze kankubulire ekisooka emize gy'abasajja nagitegedde bayaaye babi nnyo asooka kukola ekintu gwe nga tumanyi nti nali mukikola benzi emize gyabwe nagitegedde bonna oyo omusajja yandagirira n'amala nanyimiriza nze yamubuuza bulungi ye n'amala nandaga nti naate ayagala kunkwana asinza kulinda kangende nsule walala oyo omusajja olaba nze yali ayitawo buyisi ku kkubo namubuuzako obuuza kinankwana kati olaba walabalala nawe osanga ayinza gujja sigwakufaanidde sikulimba jeneti yoyo baawo yeyankwana yeye sula bulungi byebyo nno nze ngenzi Ngona kuwadde kiki? naye kati lwaki ondeetera obuswavu obwenkanidde wano? Obuswavu? Obuswavu kati njagala tubeere ba mazima. Oyagala kumbeera nti oyo mukwano gwange sindi gwe kwanjulidde gwe mulundi gw'ogusoosa omulaba. Simulaba wantu wonna gwa mundazi ne mbawa ne space n'enkomawe. Amazima ddwe oyagala kuŋŋamba nti ebbanga lyenvuddewo ettono bwenti wayagala dde okunteekako omukazi omulala. Bebe ate olina gw'osanzeewo wano. Oyo best friend wange aŋŋamba amazima yasitasobola kuba nga nnimba era ŋŋambye nti yakusanga n'akwebuuzako nga yagala omulagire ku kifo simanyi oba loyisi biki. Kati ate gwe oyagala tekozesa advantage omukwano. Sikumala. Ngategedde sikakwanangako ensonga yali bweti yansanga nali nyimiridde yalina gwe nva okulaba kalina gye kadde naye nkagamba otuuse kkirira awo kyenaddako kagamba nti olina gw'onfaananidde nambuuza wa ne mugamba weeyo mu Kampala ekyo yakigambe nga kuwa olugambo abiŋŋambye byonna nambuulira naye engeri gye wamukwanamu. Simukwanangako alimbe simukwanangako. Anti omuzibu nze ntidde engeri nti oli best friend wange tasobola kunnimba mba mwesiga. Kakyogamba nze boyfriend wage ofuuka bbaawo nze nkulimba oli ansinga kati. Of course nedda nkwesiga. Anti olinga agamba nti tonneesiga oli ye mutuufu. No. Just beera mukakamu obuze kyenkugamba sisobola kukugattako muwala yenna. Si kati si nkya tekiribeerawo. Kyesino yeggwe omu kyokka. Nkwesiga. Joshua bw'ati mbadde ntidde. Ntira bwereere. Sisobola kikola ekyo. Nga okimanyi naawe ntya okufiirwa. I know naye sisobola kikola ekyo. Kankiwulire kyekyo nsaba onsonyiwe mba nkulowooza. Sisobola kunyingira nkimanyi naye nga kye kituufu.